Safaari, omwami wange akolera safaari. Ye safaari ekomawa? Kasita omuntu wabanga akolera walako. Gulu. Newemba nga mbeera wano nga ndoza I think someone who doesn't go back home. Distance gyotasobola kuva gyokolera kudda waka eba safaari. Eba safaari. Wadde abamu safaari bazifekinganga, taata nga just alinayo maka ga njawulo, kanagamba agenze safaari kukola. Bayo yabanga safaari, naye kati ng'omuntu ate nga toba mutima mubi kuba gyogenze naye waliyo abantu. Ogamba neno kankoleyo amaka. Lwaki abakyala bo tebakolera safaari? Ekisoboka ate oyagala kyusa butonzi. Katonda ye yatonda bw'ati. Ye yatonda safaari y'abasajja. Ebintu ebyo byonna Katonda yabiraba. Bane ffenna tukolera ku Terefayina wano. Terefayina ekozeyo branch endala, egitadde eggulu. Bansindise safaari nkolereko eyo branch, aha. Nze mbalabulirawo, tosobola kuntwala ggulu. Nedda, tubadde tugezaako bugeza. Tewegezangako bintu. N'abakyala basobola okukolera. Ogerera abakulu bagamba, "Omma nno omanyi tuteeka bulaki Masaka ekola." No abatuuza meeting ate badde tuteesa tikate mugende musitule e Masaka mugeza. Kakati usually abantu bakola emirimu egy'enjawulo, abasawo, aba bankers, emirimu the companies abalina branches, ne babasitula ne bazaako eri, ne basitula ne bazaako eri. And kyandibadde kirungi omwana omuwala safaari teyandibadde mbi, naye yandibadde nga toyinaako mpeekeera, toyina musajja, toyina baana, safaari yo wekka. Naddala mu ng'omuntu. Basomesa n'ofuna omulimu nga guli walako. Aha, abasomesa nga tolina kubeera attached to anyone, nga gwolina ye maama wo, naye ye kyayagala ogenda okolera akuwuliza. Naye bino olese omusajja, omulekedde abaana, olese anti bane, aunties can take over. Sajja atandika mpansi ya mmere ya maid. Okola sibo kinyabo kifumba bulungi. Ebambi ate oba toliiwo, anka Toliiwo. tukuwa emmere. Tukuwa emmere. Ereeta. Nakyo kigenda okola nga sebo kitandisa okukola ebintu bya anti byakola, kikufumbira emmere. Ekyenkya mu budde. Kikugoberera. Okola kitandisa n'okuteerayo amazzi. Yii. Hey! Awo ekituuka ku mazzi gwe abakkiriza mu Lwaki kati obonyabonya training. omwana w'abandi? Nedda, atandika mpola. Bamaidi balungi. Alaba anti byeyakolanga ebyobulungi, tuve Jjukira anti tuve taliiwo. mu kwonoona nga Eh, tudde mu byokwonoona. Essomero lyamusindisa agende e Masaka. Emmere agikutegekera, essaati agigolola bulungi, engatto n'azikuba bulungi. Agenda okulaba nga anko bw'akomawo akikintana, kati ate nteeraako amazzi. Abikoze bitya? Abikola naye wakisimuyamba akomawo akoze eki? Akoye bambi. Kale n'omusajja naye agenda otunulamu accountability nga n'omukazi byonna abikola ki, ate abikoze Abisobola. bulungi. Nagamba ono waki simugoba, ye omusajja gwe baaloga. N'agoba omukozi. N'agoba omukozi. Nanga wa kanve kakigende. Kamugobe. Saagala gwe bakola ki. Kakati omusajja ki mu butonde, sina mu butonde, but oba it is okay, men go just like kuva dda abasajja bagendanga ne bahuntinga ne bagenda eyo paka ne baleetera abakyala baabwe. Bagendanga mu ntabaalo. Aha, ne badda n'ennyama nga bava okuyigga. Kakati era okuyigga kw'ennaku zino ayinza obutagenda kudda na nnyama, but nyama is money. Ogenda n'oyigga n'ogira, era omusajja ojja wulira naye wabeera nga wawuwa wajega baya ku Saturday eno tulina gye tulaga. Kale lwakuba bo bambi kibasukkako eyo gye bagenda nga ate wuyo ngenda Kamwenge empewo wanyuguganye wantu eyo Bushenyi agenze. Okoye. Agenze nekihafi wadde. Naye ezo ensonga zakinafu. Nze simanya mpewo yabadde enfuuwa. Eyo ensonga zakinafu. Gamba anti ndi musajja, eyo ensonga eyesimba. Omusajja yakola atya? Yakola kyayagala. Yaggwerera. Eh, muzira. Naye ezo ensonga simanya. Musajja yasajjala empewo atya? yabadde nyingi. Eh. Simanya andabiridde bulungi, ebusonga busongasonga. Yimirira waza omusajja. Igira ngaomusajja. Naye bannaye, so mu nsonga ng'eyo omusajja asobola okugenda n'amuvinga here and there, naye tekyandibadde kirungi n'omuvinga ne famire yo at the end of Anti the wali day. munange nga oli ajjaga contract ya myaka 2, eri batuwa accommodation, batuwa buli ki, buli kimu. Tushiftinga efamily, tukole ki, tugende. Maybe abaana batandika okusoma, tunabatwala mu bisulo mu ssomero erimu. Nze ndowooza maybe kiri better, naddala muntu nga tagenda mirimu gyakutoba, ne mukyala wo n'agenda naye. Anti kati olumu n'okwezimba kubeera tekujja kubeera kwangu. Olumu mugenda tataganya okusoma kw'abaana, abaana bakulira mu societies ez'enjawulo. Nakyo olumu tekibeera kirungi nnyo. Nze nandisuubidde Omuntu omusajja wandiyimiriddewo, you can go. Abamu babeera eno mu Uganda, naye abantu babe balina nagundi mitala w'amayanja. So kati gwagenda eggulu si kyekinene nnyo, it is okay. Kuba kati kankubuulire, abakyala olumu mwesiba ku basajja kulwokubanga gambye bagenda mu transferringa, tugende ffenna. Gwe kyotya bwe ajja kufunayo omukyala, ajja kufunayo omukyala muzalemu n'omwana nga abadde musula naye mwenna awo. Mu nnyumba. Hey, nga musula mwenna mu nyumba n'obudde ze 2:00 zakomangawo. So that it shouldn't be one of the point abakyala gy'osembeza maaso. Ensonga eyandibadde ku stopping so genda olumu n'omusajja is look at your children. Baba babadde basomera akasomero kali kumpi awo, ate mugenda kugenda eri, ate munoonya amasomero amalala. Abantu abamu ayinza okusomera kati amasomero, like people who are grown up like us, nakusomera amasomero gasomeddeko, naye nga kyavanga kulwokubanga babeeranga wano ne babeeranga wano, era ajja kugamba fe twabeerako neneeyo ne tugenda neri kulwokubanga daddy yalinga nga akyusa omulimu. I think it is not proper. Abaana mubaleke. Olaba ebintu ebimu biseera ebisinga tulina okubako kyetukkiriza. Emirimu egimu osobola ogikola obulamu bwo bwonna. Emirimu egimu gya biseera ebimu ebyobulamu bwaffe. Kati buli bwogetinga comfortable n'omulimu ogw'ekiseera, gusobola ofuuka ogw'obulamu bwo bwonna. Kati challenges eziriwo ez'omusajja ng'akolera wala, saagala nnyo twerabire nti ffenna tuli bantu. Kati waliwo omusajja endinze up mu bulamu bwe ng'alina abaana ab'ebbali, naye kati yabanoonya, naye nga mbeera ye yabikola ki? Yakireeta. Yabamuleetera. Omusajja nga agenze n'akola ye n'abeera mwesigwa, omukazi mu lunaku lumu n'alemererwa. Kati batuuse mu bulamu obw'okweyagala, omusajja akizudde nti mulimu omwana. Abaana mulimu abatali babi. Oba okitegeera? So kati ebiseera ebisinga, singa maybe mutuulamu netukkiriza nti engeri gye tutandise nga tuli in 20s, tuli baana bato, omulimu katugukola emyaka 15 tuguleke, katugukola emyaka 10 tugukole ki? Tuguleke. Kati amusobola okugamba nti kati katutambule, katuzaaleyo omwana omu, oba ontegeera, nga muplaninze. Yes, omusobola n'olekera jjajja n'asomera kasomero awo nga jjajja amutwala ku ssomero. Omulimu oguinvolving okukyusa ne bakujja ne bakuteeka ne bakuteeka wali, omuntu alina ekirubira mu bulamu, tewandiyagadde gukola bulamu bwo bwonna. Yes, ng'okimanyi basobola okutransferringa anytime. Kitegeeza kugamba nti guno guno ngulimu, naye nkya nina okugukola ki, okuguva musitegeeza osobola noplaninga ne famire yo. So nze ndowooza ekyokuleka, ekyokugamba nti kaŋŋende, kikolebwa era bakyakikola kanawala bakikola. Bano baŋŋenda Dubai, ŋŋenda wa, already nayo safaari eri awo. Naye ekyo ekintu kyemusobola n'amanya myaka 2 then ajja kigamba n'abaana abali ku kyeyo nti ekyeyo tekyandisuse myaka 4. Kyoba nze nkubiriza Kyola nga tukiyita kyeyo. Kubiriza nnyo omwana ng'akafuluma campus, olaba emirimu gibuze, fuluma genda. Okyali muto, oli mu myaka gyabe, kitegeeza by 25 omaze okustabilizinga obulamu bwe. Toli mugagga naye tokyasabirwa. Kati komawo setolinge n'obulamu. Then otandike ekyokola. Oba ogenze mu relationship, munno omuwe time, famire yo ogiwe time. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero mu puroguramu Sumulula.